oluvannyuma lw'okukulaga emboozi olunaku olw'eggulo nga gavumenti etaddewo emmeeri ya MV Nodi. Okwanguyizaako ku bantu abadda mu bitundu by'e Masaka okutambula leero emmeeri eno etandise engendo zaayo mu butongole ng'egenze n'abasaabaze 40. Wetutuukidde ku mwalo e Nakiwogo ng'abasaabaze baatuuse dda ng'era bangi babadde beewandiisa kufuna tikiti za lugendo. Okusinziira ku mukungu okuva mu minisitule y'ebyentambula n'emirimu nga yakulira emmeeri eno Haji Sadala Musoke. Abanaakozesa ekidyeri kino bakusasula 1,100,000 nga kigenda kutaasa abantu ku bisale ebyekanami ebibadde bibasoloozebwa nga bayita ku nguudo ezaateereddwawo. Tutunula ne bakuzza mu nguudo simanya wano dda mujamu. Naye wano bajja butereevu ng'ate balinga batwist nga bwe balaba ne ku bizinga balabe ku binyonyi bwe batwist agent bafa baliko ne bababuulyawo wano awo wano ne batuuka bulungi nga badde nga balambuza ate nga batuuse mbaawo kubanga kakati ku ssaawa eno oluguudo lw'okuyita eri Selva Bulemweyo kibayinza ne batwalira essaawa 5 oba 6. Bannamasaka okututwala eri kuyitira eri ku lukalo okuva mu paaka mpaka eri badde batwala 6,000 kisinziira ssente mmeka ze babadde basala. Sadala Musoka ategeezezza nti ekideeri kyakusimbula Nakiwogo ku ssaawa 7 ez'emisana ate eveeyo ku ssaawa 2 nga buli lunaku etambula olugendo lumu. Tuba tugenze kuba abantu bangi abazze bagamba nti bannange ffe ngate tulese tukoze tutya ne nga twagenze dda. Agamba kigenda kuyamba okutumbula ebyobusuubuzi n'okugonza entambula okudda e Masaka n'okuyamba kwabo ababadde babonaabona n'engene empanvu ku luguudo lw'eggomba. Mukasa James nga ye muvuzi w'ekidyeri kino ategeezezza nti ebyokwerinda binywevu nga teri asobola kubakolako bulumbaganyi nga n'emmaali bagitambuza bulungi. Abasaabaze betusanze bategeezezza nti kino kigenda kubanguyiza olugendo lw'e Masaka okuva e Kampala nga bayita ku mazzi ne beebaza gavumenti olw'okubadduukirira. Binya buli kimu kyonna traffic jam kwegamba oluguudo oluli luli wala nnyo okusinziira entambula eri wano eriwo. Wano waliwo mulembe nnyo era tusaba gavumenti etulekerewo kino kintu kyetukoledde. Era yebale nyo yebalire ddala. Jam mungi abeera mungi tusaba gavumenti erongose ku luguudo olwo. Jamu abeera mungi. Abalala balomboza ennaku n'obugubi bwe babadde bayitamu obw'olugendo oluwanvu nga babadde bamala essaawa 6 mu kkubo n'ebisale nga byekanamye. Bw'oba oli munda tugenda twetuulidde ebintu byaffe bigenda bulungi nga biri seefu tutuula bulungi kwagamba buli kimu kiri bulungi owetuulira akookulya katuuka wano bulijjo tutambulira mu takisi nga zitusumbwa naye mbula nnyungi etwanguyira tutuuka mangu tutuuka supiidi nti obeerako kulinga oli mutambuze naye ng'ate olinga tourist kubanga tubawa ne bainokirazi ne mulengera yoyo ajawula ereka ebyokunywa nga byera mu nnyonyi bakubuuza chicken beef ne troli olaba zitambula mu mmeeri.